Ngatusinzira Kampala Uganda muli mutya mwebale nya kadeke mutuwa nokutugoberera ababuzzaako mwebale emirimu. Gano gachali gambo. Naye nga matu tetumanyi but ebisele bisinga tetubaga matu buli wanyoko omuliro omukka abawo omuliro. Cuts gefunye gaga mati chali wange musikati salabika ku Wave Lounge jabada akola jibaita UK Ugandan Premier Thursday. Wadi wakwela music kwa wana Uganda specifically. Ye muku nets zibade singo kujuza Kampala. Elanga wada chikola ye. Ne DJ Mas. Pensingo kumanyao. Mbu. Imbu. Omvukono alifired. Owago bedua. Kuchifo chino. Echimogo beza. Mulu 40-40. Patadewe bigambo. Misconduct. And inconsistency. Abaso moluzungu. Echigo misconduct. Uwa kwe isabubi. Kituwa ni vitu vingi nyo mburi okumuma kujiriga kuisa matuma asofuwe bito. Then inconsistency ndoza kwekuli okuosa yosa. Tenga tumula benda kuzino abadenga on and off nga ta feature nga mbrunji. So biandibe biambu nti agobe nduwa kuwevu. Chino chiba chongero kumuga taku fame. Jibamu janona gana kuna ba fame jibamu goba. Nihiruwa njimaya nibe teleza nibe deo. Na benda mamu gobe na misconduct. Neku Pearl of Africa batabuka muko mabala maji gazinga atabuka nago nenga people baino buziweta aina problem yengo omuntu ti musajja simu wangu so nenga is a good man akola kati byempulide ko mbo agobeddwa neku biko farming obulungi tujja kubiko farming akoiza kulokusatu ku fame nga tuli ne ku meet celebrity Wednesday oba kulokuna tulijoka kasanga tachise wanabada chise tujja nga tubikkaatirize nti yagobwa naye bwa tujja kulaba naye ng'agaliyo mu nkobo sofa ako kababiddeko bobiziya ndibanga nti omulimu gwa Wave Lounge ogwokubeera gye bali bakola buli wakuna gwandibanga gufiiriddwa misconduct okweyisa obubi and inconsistency obutabeera ngondo za mbudde n'okusobola okubanga adukanya bizinesi za bakama be byandibanga ebidde ofiirwa ifoje kyabadadukanya katusona n'ebizibu bingi nnyo omuli okutabuka ne mukwano gwe side soft mabega kawo same katsono aina obuzibu yalangira ti bwadde wa sirimu same katsono abadde na kuzolo most mentally but apt kwegamba omwaka agumazeeko bubi yagutandika bubi guli ogwasooka omwali fiyo okumukyawa guweddeko bubi ne guno mpya still waliwo ebitali birungi zewa so emali kwaidika weekly sali